Mwe muli mutya? Muli mutya? Mujje twogere muko wano. Bamikwano ndi eno ndi maziga banzibye. Muli mutya? Banene gundi sizirabo bere kyankala nyisoko nkeberereka. Muli mutya muwere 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 sagala kulwako uyo mutuse naye mwagala sisi. Ho. Muli nga akabina. Naye nga mugamba muki kyekiriwo mpozi kyekiriwo pulitisise nga bulijjo nyingiddewo omubwati naye nga abanoonya gyemuli bana emujje tunoonya ababeezi saagala kwebuzaabuza senga bulazala wuyo Sara goli mukuweereza meseji wuno yasazeeko dde senga Sara mwangambye nina amalibu mumpe ssente ngene nkola amalibu. Naye nga bamikwano banzibye munsabire munsondere ssente laputopu bagibye simanyi na kisirani kiri wano gyonasiibye enzunga njagala kubanoonyeza ka woofiisi we tugenda okkateeka ndi bize nga womanyi mu byasinga nti saakingi ne bano abaagala obayambako ku by'obubizinensi ssennyonga Jennifer hai hai muwere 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 lwaki otuvuma yi mwana wange teremu abadiru nga sivuma ya. Mumanyi omwana alina empisa nga wano ku social media nzenze kanza asinga oba mukitegedde ba sweet baby Eva how are you my sweet baby ngobuze Jackie Angela oh sorry bamikwano bana bange nze nyolere wamu namwe daputopu bagibye mubu mulaba by the way ndabira ku muvubuko oyo senga sala nkusabye busabi ogende mu page yange senga wabana onkeberereko mukwano laputopu ya febaji bia laputopu ya tuwajigula nesenga sala nga tuchalina bweru mwetu wade tuteleke wintu bia wana lwa kwecho mkisomuru njitu inaka apu kwetu wali tuwabiteka na ye baji bia panawo no nyomu vubuke ya jibia vanange Uganda bajiita jirabe duka aga vubuka gali muno gayiti divute gako la kujia wange nga gansa baba kazi wa sugar man yani ya nopo ganizo na yaka simu wana yaka bundu yeso nazo simu. Muli laba mikwano. Gali wano gazunga buzunzi kujja mu inbox yange ngaganga mambu gagala bashuga mami nagagambye nja kugakuba. Obo chegera chovola banga abana abasinga obunji. Omuvubuka enaye nambutufa atakola nole sango msajja ngali wana azunga. Omusajja yanzibye ato msajja yo namubalaga wanonga tutudde wano. Era munonya mba ku police mpali reference wano malojira gabana bano. Nze siri wa muzanyo ngenda kumusiba. Naye nga munsabire eky'omukisa omulungi ebintu by'abaana nali nabijjamu nali nabijjamuko mulimu ebyama by'abaana bange abasinga ndi saakingi munsabire busabizi kuliko peji yange munsabire difference yino mva ku polisi ngenda kusiba omuntu wano agenda kufa ndojja oba mukitegedde ndoza kankyuse kamera baana bange difference yino ndoza mugiraba yiyo Wandegeya police station mujirabye ba mikwano tuva mu reporting ngenda kumunonyera mulabyeko omuvubuko oyo mumumanyi kubanga mwamulaba ndoza reference bana ye kamera ngateraba anti wane nkube egenda tonya ba mikwano ngateraga bulungi omuntu ngalabye naye gundi onteleddeko esimu obegani bana bange kamera eganye okulaga simanyo no mwana gwe tunonya musezi reference eganye okweraga mu kamera aha hii yeteredi. Mujira bieba mama. Laputopu baji. Bio mvubuka. Juzi tuwa tuliwa no mvubuka nga tugamba mnyambe mteleleze simu. Nga mugamba munange teleleza. Nga we mwabiraba. Omvubuka nga teleleze simu. Nga bagamba no kugamba mbu mkulembeze wano wetulie wandege ya mkulembeze simanyi wababubuka. Simanyanga akulidaba vubuka. Obo shegera. Omvubuka nga tuwala bulungi laputopu yange nga ngamba aa. Ngenda wano manju na ina mweke ngelela ni mwita ni mga wa laptop yango jituwala wa. Munange neba ngamba. Iye nga biganye kutusa kwenu ndagi. Munange neba ngamba. Nti munango mvubuka tumumanyi wano mchitundu. Munange nganange nkwata laptop nga mpayo wa mama. Network simanyo velikiri ya kozi manyo kwa samanga teriko. Bana bange kweli network. Nga nkwata laptop nga njiwa mvubuka. Mvubuka ya anzibye na kusatu tetumulaba. Yava wano nga agenze wali manju nti agenze kujitereza na kusatu tetumulaba bana bange nkole ntya. Nze gwa mulaba nji kuunga njagala bando onyeza ka office. Nkakole kuba abantu bangi nnyo bambuuza naddala mu banoonya.
abantu banne siga bwesi zoli nakwata sente ze nazikuwa mu bana abasinga nsachingi ngatakulabangako nenga bambuza ne bangamba na yego sangibwa watoina wo office kale ne wemba nzira yo kucheyo nali kakoze nenkaleka mu abantu nga omuntu yenene yetu watu mukwasiza ku social media oba ku internet tumugamba tuina we tusangibwa tuina branch ya pe wandegeya era ka office kakali era office yiri jenjagala okugulawo nino mwami mwami kasajja David mumumanya agenda ku wedding agenda kuchaza mukyalawe era mwabanonya ababeza abecha manadala abami bambi mbeta agabami abakulu naye simanyi lwaki mwete tugenda kuwa tubakwasaganye mwami kasajja David mumanyi mutimu police sise mwali wali agenda kujera na mugambi ya jam meeting mbade njagala ntereza office ya nsange nga tristie wedde era ninda senga sala tujigula mu butongo lenga ne senga sala wali laptop twajigula tuliwe naye omusajja yanzibye munonya reference hiyo njibalaze munonya amulabye tokuba munonyeze omumpe twagala tugula waka aka office ngo mtu wachiri watusanga na atusisinkana no manyati team politi sise tusangibwa wano office eyo tegenda koma tu yamba mu basinga nsachingi abana abekibina mu kimanyi bulungi nyonte tuina group eyo kwekulakulanya made nsaba mukwano nkendereze koko abashyegera nti ndi wano no lulenzi lwange naye lwaki tojja lero nobuza ku baana bange musajja omusajja atya kamera bannange nze simanyi nakumanyi so ba sweet baby byebyo nga njagala tugula waka office mu butongole senga sala tuline senga sala era office tugenda gituuma anti oluzungu senga sala yampadde linnya ki egenda kuba yaffe ne senga sala naye akirinamu omukono naye saawa zino gundi baagibye omusajja munoonya biri wano bigaze covid abiyiseemu tebisoma obwavu bubiwunya era mu abaana abali eyo mbabuulira mubwepikire ne bujanga mubakwana mbubuli eno Uganda buvundu buvundu tewinadde kikumi kujja wano kuli olyobaane kajja ne kuno fumba emmere n'okawa ne kabeerawo nga kasamiridde kaagala ssente buvundu bunaku buzibu tewinadde kikumi kati mmwe mubwepikire mubuteeke mu ssente kyovola beze wange omuntu ajja okunoonya oteekweddwa okubanga olinako w'oyibiridde so si buno mbuntula muzigo gwa mitwalo esatu simanyi mukatanga sibanyi mitwalo ebiri mazzi ani agenda okuwa omukazi gw'ogenda okumanyira oti okuleka okubasabiriza ssente kale mnyize era kanzibya kakasiru nkanoonya akavuuka mwakalaba wano nga nkabalaga mu kamera oba katonda yanzigira atya kyani kino ekyasama gwe promisi waakali emizi genda okombe ennyoko ennyuma kuma nnyoko nsabuka genda obigambe ennyoko yaba ayogera obulungi onsasula kiringa amazika mmala okubulooking olyoko oyasama embu nsabuka nsabuka ne nkusinga gwe awunya n'okuwunya owunya emabega ekifo ky'okujja wano tukuwa akazigo kaakali akaziga akatereza abakyala kaakali akaziga akatereza abakyala mwaba wunyawunya abatayagala kunaabira abasajja juzi nawali wano nga nkola live mwawulira omusajja ng'agamba nti ebikazi biyiga okunaaba kiraka kino kipromisi kyekimu kubatayagala kunaaba genda onaaba olyoko ojja oyogere wano ku mannyoko banzibye laputoopu kisinika ebinnya ale kimmanyira nja kuvuma ggwe mukulu nze sisaagibwako bya kisibe kyekyani ekyo ekinvumye mbu nsabuka wakalya bakubye n'obeera n'emirembe ku mannyo olulenzi luluno wano naye nalwo lwemamaaza anti laava etutta twalirako neno obwolumu obitegeera naye nga bamikwano byebyo laputoopu baagibye ndi wano mbadde salesale woofiisi mbadde mmaze okugifuna njagala tubagulireyo abantu bangi batwesiga ne batuwa ssente zaabwe mitwalo kumi mitwalo abiri asatu ana olina agikuwa naye nga tolina wawo osangibwa omuntu n'akwesiga bwesize nonno kye bayita omukisa waliwo abeepika nga mulowooza emikisa nammwe mugirina ogwo gwe bayita omukisa omwana n'akwata ssere n'azikuweereza nga takumanyi takulabangako baana bangi nnyo wano be mbadde nnyamba nga ndi ku kyeyo imagini nga banneesiga ndi ku kyeyo what about nga ndi wano ku gulawundi oba mukitegedde simanyi netiwaaka erikiri oba neeyasami iyi soko gimpeeko mukwano bana mwami wange tayagala balaba kate mu nsonyi we munvumizza n'okunvumya ate nga saagala kuvuma togijjaako bakuba comments zimbuze eno essimu yo nayo yansobera kasita kuno kwerikofayo nedda togijja ugirukeewo mukwano obwe olulenzi lwange luluno wano lwagala balabako bannange naye ndoza tujja kukolayo kalaivu nga tuli waka mu buliri ate nga tukola biri mbalage ku lulenzi luno olunkumi emyaka ebiri naye olyotya mukwano buuzaako kale abaana bakuwulireko mu bakagulawo bagambe atlist babebi bange aye ate obayita babebi bajja kubba netiwaaka kiriya oli kiriya
sobi ebyo bamikwano lulenzi luli wano luli ebintu bane lunyiriddo okukoba ofina lusanga iina ebanayi baana bange obutaba na musajja kintu kibi nnyo omusajja obutaba waka omukazi abakazi tulina amaanyi okimanyi nti atandise okunyirira oluzzi olumanyi oluzzi lwakadaama naye ababbi ba Uganda bannange nze nabagamba teri kinti sakudda Uganda nga bubbi baana bange nabagamba laptop mbadde twagigulanga nina nesenga sala naye alina gyayagala gye najo tube ne laptop nga ssatu akabanga ketunaamala wan tusooke tubayambeko kuba tulina okudda ku kyeyo wakwate tupapa nga bano abagenda nti nziruka buddusi atuuse wano mu Uganda n'adduka mu nnaku bbiri ffe twetegekera wano Uganda bw'ojjawo nga teweetegekedde ekyamazima ogenda kumalawo ennaku ezi nga weekwekana bwekwesi nga tolinadde ekikumi ffe twajja tetulina ssente nga ssente zonna twazisigasigadda mu bintu bati weetuli oba kyegera tetudduka nga abatali bafumbo kyobalanga nabagambye mukole bu bizinensi muliawo omwekoza akoza kangende nkolere omwana ate nze n'abafaako munnange nze ateze sibafaako mujje wano Uganda ebookye mutandika okudduka nga abatalina wammwe e Uganda ebeerenga etaliiyo Uganda nvundu nnyo naye ku oyo atagyetegekedde oba kyegera naddala enyiganya omuntu atali mufumbo mbabbirako bakyala bannange obanga amagamba mujje tunoonye ababeezi abaami mujje munoonye abakyala mudde Uganda nga mulina abakyala omukyala w'oba omusanze Uganda musobola okukiko webako n'ogamba ti katudde Dubai oba tugende wa mu nsi yonna yonna gye mugambye oba okitegera azironga azi nga mukwatagana nga muli wamu teri kintu kinyuma mu Uganda nga mukazi na musajja naye wano w'oba toli mufumbo nkulayirira togenda mmalako n'olunaku n'olu ne wano ojja ne miliyoni nga asatu nga tolina mubeezi akupendingako togenda kumalako bakyala si mubi naye mbabuulira enyiga nnyo mbadde nkyamalayo ekintu kya kawoofiisi njagala bakolera kawoofiisi atiisi nga abantu bwe bajja ne bantyalira kati mwami kasajja ayagadde ayagala kunsisinkana oba okitegera omwami omwana oli yansisinkana twekubizaana ekifaananyi mu dduuka mba njagala tubeere nga tuli ku mulimu gwaffe ne bwe tuba tuzzeeyo tulekawo omuntu ne tumanya nti gwe atubuuza wawe tusangibwa ne bwe tuba tukubbye nga gwe omulowooza nti tubabba ojja n'onoonyezeza woofiisi yaffe ebeera genda kubeera muki mu linnya lya Sisse ne Senga Sala kuba egenda kuba yaffe babiri si yange bw'omu era njagala Senga Sala mumuwe ekitiibwa oba okitegedde mugenda ne mulowooza anti Sisse mulowooza n'ali bikoze obw'omu tuli naye oyo omukyala nabagamba balinkululira kaliba naawe Sala balinkululira kaliba naawe guno mukwano gwa buwangaze era paka bukadde baby bane katonda yandetera Sala bananga abankyawa mwebale babiri ewankyawa wakalya kumbavu ate ndi wano muwande ni wano jangu ndabeko oba otunula otya nno wankyawa nange nenfuna wansomera bingi nenjiga nafuna amanyi omukwano ye Senga Sala Senga bulo wange ti wankyawa nange nenfuna wansomera simanyi mmanyi okuyimba oba neeyogeza namwe mumanyira kati museka angambye mbunsabu kaye sawo sembera tenze wongambe ekintu kyenkola nsigala nkyongerako nalo oba okitegera nze noonya omusajja atali muyaye jangu nkufunira omusajja atali muyaye nebino ebiyaye bya wano byasibaga viri byonna bikyuma obubbi bibbi mbubikulembeze mbubabironda wano ate mu kibiina kiri kyemutegedde kiri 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 omanyi saagala genda yeeyo tebankimako manyi ndi mu Uganda omanyi ebweru twogera buti toyagala leka tolinnya ku ground olina okuwumba ogumwago anti ebyamukulembeze waffe ii naye bannange kale amaziga gampitamu ku lwa segirinya ntuuka ne ngamba naye oba si mu kusiba segirinya singa baatwala mu nze kuba bannange agasa abantu bangi agasa eggwanga ddene ii naye mukama oba omuntu alituuka n'awona kama atusaasire naye ebintu si byangu bamikwano oba okitegedde mbadde nkyayimbira bano abankyawa wankyawa nange nefuna wansomera bingi nenjiga nafuna amanyi omukwano oyo ye Senga Sala bali babandaba nalinva mu kkubo ne bampita omulalu abalala ne bansobera bubeera wakabi emboozi gy'ofuuka olaba n'ekitabani kya bobi kyannalala lerenga eddagala ddagala kati eboyizingako ebigambo byo olalalalalalala bwe mba simanyi kuyimba temumanyiira mu nsasule naye nga bamikwano nnyimba wakwekaza naye laputoopu bagibye laputoopu eyo nagigula miliyoni namba mu emitwalo aga banaye mu nsondere sente ndi bubi kyanoonya z'amalibu nkyanoonya z'amalibu tunoonya woofiisi tubateerewo ng'abaso abeetaaga ba kansolinga mututuukirira kubanga tulina be tugasse sinnabatandika kulambula bantu be tugasse naye nabagambye suuni ngenda kuba nambula omu ku omutusooka kuva mu mikolo gya mwami Kasajja David
Mwena mumumanyi mutimu kuliti sise omwami oyo agenda kuchala. Siku anjula batu kuchala. Na yesi kuno kuchala kwa mwokwe chisiru wechechi yae. Kulio kuchala okwakabi. Obwa chishegele okwakabi okuliko. Omwana agenda teka mwaka sente. Hey! Ati watufa mwogoyo. Tumale tugene mkolo goli omwana. Omwana olibai vewa luo. Yampe mitualo kumina asonda nga musonde de. So, mubera weya. Aba nonya babezi mujetu babezi. Bamikwane bintu vya festivi achiyai. Tuwakola kofola hapu mpaka waje mulaga. Nze kwa muda bajo saso wade nabaweleza nabade bize. Nsula antambula, nsiva antambula, nonya chifo. Watugenda kola office. Office njifunye ere ni nanyi wanukuntu. Choka echinuma sentence kute mungalo njaga la kusasula. Ate laputopu webaji bide. Obo chitegira. Kati njia wabongo we CBSB tegira. So, ne watu na watu zeyo kucheyoba na watu guza. Nchanti sise musangi vrawa. Banange fetuweta agoba sisi nkanako. Owelo jaku gulawundi. Tuina abantu wetu gendo leka onge. Chivina cha fechinene. Mujukiraba na basinga. Arapu timu puliti sise. Mulimu awata na onyanga. Mulimu chivina. Tugenda kwe kunganyiza wamu. Nga abantu abasinga obunji. Nga mujia kofisi. Nemutu sanga tugenda gula tenti obutebe. Nga bibera mu ofisi yeye nyini nyinge. Tugenda kole ramu ebya singa ni searchingi. Obo chitegele. Abantu bani nyo batu esiga kusho media wanu. Na yomu tunakuwa sentence. Mbade kucheyonga abana banesiga. Oli nakuwe mitwalo gye 10 anonya mubezi. Nakuwe mitwalo gye 5 anonya mbezi. Bati nga takulabangako. Nakubirivingiramu. Obo chitegele. Mwabagamba mbu abasajja babalekawo. Simanya abakazi babalekawo. Mulina ebifini mujamba naze kwa eddagala lili wali. Malaze kudagala. Mbawe eddagala lya manyi ge kisajja. Sigenda koma baba manyi ge kisajja. Mbawe eddagala nina. Wako sinaba tusa bibalaga. Ngenda bibalaga ngolede tuli mu office gye tuguddewo empya. Tugenda biteka munaga amanyi g'ekisajja tugenda gajja mu duka tuberenga tubiteka mu office woboze simanyo zo kundopera omusajja tamala ako yingi ni tesaza akadagala ngenda kubelanga nkakuwa mutima mulunji obo kitegera omwana akusaze waya munde eyo ngogamba banange wayo chayo chawayo chayo chawayo chayo chawayo so checho ba mikwano ndi lwedde okubelanga mfightinga namwe kubamba nyo bulamu bwa ne Uganda bunyiga. Mbabuli la bachala banange, la mbabuli la ngambalabula. Mbobo manyite Uganda jeso inayo 1 million, tota wana. Mbobo woli osobolo saininga yongera yokole, Uganda yocha. Yocha la dalo muntu atali yuko muntu wa muyamba. Uganda yocha atali mufumbo. Obo chitegela, Uganda yocha angatoina kewetele dewoba mikwana. We aida seka nyoto otunyo. So chechova my baby. Uganda yocha bajita zunga mpiteo. Kati so it's better kubelanga onake we planning ite. No jia wabanga toso wode. No funo mubezi. No manyanti ngena sinka no mubezi wange tuwelefe na tukuatagane. Aleta yoka aleta yoka ngeneta yoka ndeta yoka. Nebo wama nyoke na kujia wano mu Uganda mbo spending gojo. Gebanji baze wiki aji ngaduse. Mwezo wangu ngaduse. Anti center spending atoto ingiza. Wane Uganda na wama wazimba makae nyigaru ayo. Oja kwe gombana ya nali muzigo, nga tosa asobola. Echo mbabu ulira. Katioli ya ngambia mwa zimba nyumba, simanya zimba nyumba. E nyumba kweba ya wapangisa obati listiko. Atine weba ya wapangisa. Hau shuwa yuntu ogena funi ya wakiraya anti ya bayi ingira. Mpozi jangungo uwe debayi ingi, debayi munda. Bada wapangisa banya goba mani wanowenda wensu na walu ugo bake do kufurumi. Ami anyazela ndiro die miezi, omanyi nila ndiro duwa penayari netisa. Anyazela ndiro die miezi munana mulamba. Bantu wazibu nyo wano kusenti. So, nze nsaba ekintu kimu. Teweta antala Uganda wabomanyi. Mujia mumanyi tuwela moru wa sile. Tuline mbela je tutamanyila. Tuline bintu vya tutachayagala kudamu. Ate uwela wawega hili de mpale wega. Wabi tegela. Kati it's better kusoko kwe sotinga. Wabango chali mula mpaziko mulwa debu soko kumewe janjavise. Oluvanyi moja bigo bako butodeyo. Wabashagila mwabaina yobu business. Sibu wa mwemu gena kupushingi. Burunji nyo shukajia kuyambako. Negwa ingila wanombunzi zenjo gambo nina milioni ya vili. Mbo sima nyingenda kubelela dala wano. Sima milioni ya vili ozote gekeko biznesi. Olusi vigano kumala. Biznesi zinoze tuko loteko kubango ninako oja. Katize inabu biznes owenja ula. Atakatali kano kamu. Obo shegela. Akatali kano kamu ntikentu deko kari yao. Olinoku yiyo inoku omukazi omukalabaya. Banaba sajja batu wagala ne because of our things. Obo shegela. Nabo batu wagala. Because nabo ina chebali. Nabo msajja taina chaja menya bachuala. Era nkubiriza abasajja mwenna abali wano nga muli awo migogo gyakola banaye mugende mukole mutama mukyuma obwavu embeera enyiga ze mbabulira bakyala bannange nze kukyeyonkomawo bangi mumbuuza
simanyi sisoko mawodi tudda senga sala gwenkuma wano tugula office yo mu butongole nga tuli aba n'abaana bafa abanaabairawo ku ground abatono ba team politisisi tugenda jigula mu butongole office egenda kuba yasinga nsaki ngine nge tuyambako samwawo mu kibiina kuba kibiina era kiri mu linnya lya team politisisi obwoshegedde office egenda kubeera babiri ne senga sala kuliko erinnya lyange n'erya senga sala bw'oba tosanzeewo nze senga sala akolako bw'oba tosanzeewo senga sala omuntu omulala akolako banange neeyiga nayiga jangu mpereza essimu eri ndabanga ate eraba mundaba bamaama kulira esirise ate mba nkola wano live naye nga nekuli weneeraba leeta wali essimu abe nze omanyi munvuma nnyo ne muŋŋamba nti sisa atuvuma naye nga kyembagamba mazima uganda enyi nze nali mbaddeko omuntu obw'omu bamikwano mbimanyi bino bye mbagamba seeyogeza obulamu bw'omu nali mbubaddemuko mmanyi bwe bunyiga nayiga tata waagenze mwina okubeerako n'abaami ne bajja ne babalambulako ku mirimu gye mukola ne babawaako buhaaga obw'okumakya omwami n'amala n'agenda n'akola ebibye naawe n'osigala ng'okola bane nze ndi mu laavu ne laavu kinkola baby omukwano gwo gundigida ningaepungu ndi mu banka maama kinduguza ningaepungu ndi mu banka omukwano gwo gumputu nemanyi okuyimba oba njasamire muli ebinyo bannange nenga bamikwano nnyo ennaku nze ate mumanyi kasa neeyimbyayimbya oba mumanyi ebizibu bingi kati mbuzaabuza laputoopu bagiri osobola okusanyuka kati nnyimbayimba bune neebuzaabuza omukwano gundigida ngaempungu mu bbanga ndigida kati onaasekaki laba ono owaya jangu obuze wano abantu obawulire osekaki jangu munanga abantu tebaagala kambi bifala kitaawe nonora batya kamera mbubalowooza nze esobola oswalamba okola live we bali yana batebamanyi muntu mukalu nga sise so byebyo baana bange munsondere sente ngule laputoopu emirimu gitambulemu abanoonyi ababeezi mukimanye wetugula woofisi buli muntu agenda kufuna omusajja amusaana omusajja oshegeera twagala tugulewo ka woofisi wano woofisi ebeere nga nnene nga woofisi eyo mwe tutereka ebintu by'abaana baffe aba team politisise tulina okugula obutebe sente nzirina bamikwano ziri mu banka nze nsula enjala naye nga siridde sente yankuba kyeyo kuba mmanyi obulamu bunyigiriza anti oluzibana ennyimba oba tuli ku kiwano bane mulina okumbulya mmanye nina essimu emu senga sala how is network nyinza okuba nga njasama nga banvuddeko dda nze mbamanyi kati bansekerera bagamba kyasama network teriiko oba okitegeera kati mwe mulina okumbulira netiwaaka eri biki towemula kubanga oli uganda abaana weba mwana wange sijja kubyogera nti obimanyi era ndi uganda how are you senga waffe ombwat I'm very okay rest nansubuga how are you rest long time oh my god rest noyina omusango by the way rest bakundoopedde rest wakuba sinabagenda amanyi mumanyi okundoopera naye obuzibu ngena nembeerano nenjesamya omuntu nandoopera ensonga ate nenerabya omusaba enamba y'omukyala kubanga essimu ekyankalana buli kaseera live and kiria oka mbwe mulina okuŋŋamba live eri kiria kuba kati nina essimu emwene yekyanze eriko olubale taako beba nayenze sirabangako simu eya lubale simu za uganda zonna nvundu mujje nga muguze amasimu gammwe agategerekeka gayingiramu abayaya abalimu babbibbi n'amasimu mabbi ga kiferefere eyange zenajja nazo zezirimu amakulu naye zino zebampadde mbulabirako live kubanga mbeera kuno ku live nemanya nti kwendi nga njogera kwendi naye zonna zizino nvundu nzibu tezirina kyezireeta manya kuno kwendi neno neebeera ng'empeereza kuba tosobola kukola live ng'olina essimu emu kati awomwe mulina okumbulira netiwaaka erikiriya oba so byebyo bamikwano laputoopu ba bannange laputoopu bagidde omuvubuka munoonya bannange uganda temwefasafasa bantu bawano mbeegayiridde baana bange mubeere ng'abasama wadde batuyita basamaavu naye laga ekitiibwa kyo olage nti mutufu siri musamaavu wabula ndi musama jjudde bali wano bagegedde obusanga ku nguudo bona bala wabaza omukazi ali ebweru ng'atandika okugegererako mukwate sente zammwe ng'akalira nabagamba nze abawo abasajja naye sikukkiriza ku siri wala bwoto kuwa kisajja kiri wano ku gulawundi ng'atategeera biri wano bisubiduze biwunye obwavu bikyuma covid yabiyitayitamudda kati bibye laputoopu yange wa
kia echave yo simanyi mukatanga obwe chitegera laputopu bagibye musonde sente nansubuga nansubuga leste nkunonya mukwano bakundopete omwana yazaka ba nansubuga sikyamutegera omwana jangu togere muko nansubuga chibubu we love you bingi senga wamba we bale kunjagala imagine omwana oyo anjagala nenga yavane mu group yange wamba janati we bale kunjagala oyo gundi yavane mu group ya petalimu naye bambi asigala following bambi mwebale nyo big up bavamu ngolusi data abamenya abana ne bavamu nga bafunye entalo bewalana naye bambi ne basigala nga bakola ki batu following bambi thanks a lot senga sala tumulinze wanonga muzira ya Allah ya Allah ya Allah hey tulinze senga sala yingirewo wano ye mugwenyo omukulu agenda okwanga gula office mu butongole nabagamba seyogeza ekintu tukikwasiza manyi singa nsaching muli bangi mwetaga office office yotegenda koma kubya singa nsaching yegenda kuwange tuyambako mu bintu byekibiina jolwo nana sibyenta ukakuboda boda wanenga ate wanukumpi weninanyo waliwo office waliwo rumu jebatatunda njerere lwakwatu kyali mu lutabaalo omukyala ayagala okujituwa nayo abazzukulu tebajagala jituwa kati ate omukyala mulinda wano mugumise nga nswa kubanga tagiseera nnyo bambi okusinziira ku ssente ze yansabye ate limu tayirozi bulungi walabika bulungi tagiseera tujja sobola ogimanejinga engeri gye tulina abaana baffe abasinga kikakingi ate batubeereramu so kyekyo kati tukyali mu kusika muguwa yo banaali gibalaze nako bamikwano naye sijja gibalaga yeetaaga njibalage mu butongole nga tugiguddewo naye nga tumaze n'ogisasula sinaabagisasula kuba mbadde njaga ngisasule naye n'ebya laputoopu webyagiddewo ate n'omukadde akyerega n'abaana be abaana be balinga abatannasalawo okubeera ng'agimpa naye kuba liye landiroodi wange wano naye kiba kumpi tuba kumpi wano va buvi wano mwana azze omukasa olinga wali ajja wano n'agula akatunda oba kigera ate suuni tulina ekipya anti sala ina ka business naye gyagenda obba kubako hoo ate nga tuddayo ku kyeyo tuleke nga zivuga eno omanyi ffe tuli bakyala banoonyi ba ssente totega ssente wamu senga sala ayina business gyagenda obba kubako suuni ni mumunoonyeza kifo ssente ze yazimpadde ni mumunoonyeza kifo ayina business gyagenda obba suulako ate nga mujja kugula muliro nga bwemumpagira wano mugenda okumpagira bamikwano ebintu baabitutte era gwe ayagala okuleetera ebintu waka muceere sukaali nze mwennyini nzakutuukirayo bw'oba owulira ng'abantu b'oweereza tebasobola kutuukira nze mwennyini kuba wendi nvuga ebintu ne mbikutwalirayo kasi tojja wano n'oŋŋamba nti senga gundi kavazi z'amasimu weziri nigina weziri waliwo neyaŋŋambye wansuubuzza buutusi n'oŋŋamba ndeete buutusi bagenda kuzireeta buutusi zino ez'abakyala ez'abantu okuba ŋŋambye jjajjawo oyagala abeere ng'alima noti tu nonti naawo tobalaga sigenda balaga senga sala mumbulire network eri biki basenga laputopu kyokka bannange neekazaakaza omanye munnange webakubbako ekintu olina okwekaza neweefuula neweefuula gwe kitalumye nga weekazaakaza naye ngaekyamazima omuvubuka oyo munoonya namubalaga wano nga nkola live yabbye laputopu y'abaana bange basinga ndi saakingi kubanga mbadde nga naye mubaddemu ebintu by'abaana bange nga njagala nteekemu nenamba z'abaana bano abasasudde ekibiina baana bange neekaza naye bizibu binnuma laputopu ngenda gijjawo eyakakadde akalamba abaana bange mumbereremu naye mmanyi okaaba bannaaye ndowooza n'ababadde wano bagenzi ndowooza bagamba oba kino kibadde kiwaya netiwaaka kiriya senga okay so kyekyo baana bange tuli wano ennaku etuluma tugenze ku poliisi n'omwami wange naye maama nze ntambula njo yabamikwako mulinga nze oba nze ntambula laava ennuma mbadde ndi wano neŋŋamba oba tugende tusasuleyoko ne kagundi bane buli kaseera mbanjagala kaseera mbanjagala bamikwano laava erumanzi bantinkudde tinkudde era abaana bange wojja n'amawoota amatono abasajja bagenda bali abulamu abasajja bagenda bali abulamu nde eyo muwulire nga wansi otambulanga gwe bategudde omutego bange naye sikkuta amanyi atakkuta oba kiki buli kaseera mbanjagala lwemutulako neŋŋamba bebi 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 ate waya kiriya musongola weewaawo
Bana bange mumbelele muba Manyi wenkola ebintu ebyo ngenda okulaba ng'ennyonta etandise okuggwaawo ngenda okulaba nga n'ebirowoozo bibula obirowoozaako nkeera naye omanyi woobeeramu ekyo ekikolwa weerabira n'ebirala kati njagala ngende tweriemuko kati ni oba tunewakawala wakawala balibadde tudana ate tulina okukola twagala ssente omuyeye nze wange kambabulyeko bamikwano owange namusibira mulojo okumala wiiki namba nga teri kufuluma wali olabyeko ekintu ekyo omanyi buli wamu okufuuka amazzi sagala kwogera bingi temundabisa mulinga akabina kati mwabaŋŋamba mbu munoonya amazzi gaaki nga mukyali ku kyeyi muleka bano abaana abawano bajje banoonye amawoota naye mwabakyali ku kyeyo olwedde muli kiriya munda eyo mukwano olabanga atayira ne wonojja wano omwana n'akutinkuula wayo ojja kulaba ng'obotose buli wamu wayitika buli munange ojja ku mwana yansimbula ebyo nange laba eno kyokka agenze mbadde namusumbuwamu wano ninda tukole layivu nga tuli waka oba yagala oba tayagala alina otunula mu kamera ngenda mubabbira mubalageko bulazi tayagala kamera sajja ono andabisa nalibadde nazimbye nadda tikitooko yange okimanyi tuzina naye naye mufu nnyo mufu amanyi wali woka wano kano kokka kategeera bawaalina ye banaye nayiga anti omanyi wemba njogera munaye nkagoba omanyi kasiriwala nayiga jangu ape gundi kali akacupa yanguwa situka yanguwa isawo otugubu ndaga abasajja bano kalubalula musembere mugenda obbalula abaana wabula mbalabula kana akantu kabalula ogenda kulwawo okumala soka ofulume ebweru tukyalina byetunyumya ebyekikulu va wano kakano kale gotutama kako tekagala kamera kalinga kitaawo wako nayiga kalinga embuzi kasudde essimu abaana balina amala okuva ku taata maama taata nze maama waabwe nzaali shapu nze siswala namu ebyo byakisiro omukazi eyali omuzanyi wakatemba kakano kali wano kaleega embutu fuluma ebweru ogende genda ozanye ha nayiga nedda tozanya kasoma ayinza okujja bamikwano ku makya tetuba nyo zino esaawa tetuba nnyo bize naye ku makya twagala ebintu tulina okukola nzera wano wiiki nambalo zeti yabadde akolawo naye kati naye agenze ale munda waba wasiiwa buli kaseera ale woobana n'omusajja mukama ansaasire baana bange sibalumya naye katufuwe okulaba nga tubafunira ababeezi kuba ekyamazima wansi watujja n'owulira ng'olwana kyekyo okitegeera nfudde nze nkoze layivume obaawa mumumanyi anti muteeke mu kitabo bata oyinza okwerabira omuwandiika oyagala lwenzi oli atanyogoga neki be bana bahoteri abatwala ebyolwedo wangi okay nayiga mumpeereko sooka owe gundi owa gundi bamikwano ntandise live nga mmanyi abantu bakendedde ku makya omanyi baba batono baba bangi n'olweggulo naye ku makya wano saawa bwe ziti twe tuba nnyo bize kubanga basinga baba bakola ki bamaze dda oggula ebintu so kyekyo bamikwano wandege ya wanu ya tuli mu wandege ya wanu wama wano wandege yaki wanu ajati wameno wandege yaki wandege ya soweto opposite Equity Bank ye wano wandege ya sowe ate nga bino bye bagamba wandege ya wanu ne wandege ya tu tebiriiwo bino bye bagamba mbu wandege ya wanu ne wandege ya tu tebiriiwo wano wano bayitawo wandege ya soweto okitegedde ebitaala biri wali ndooza mubiwulirawe biwoggana mwabamanyi ku bitaala byewandege ova wano n'ogenda wali maaso kati ninnyo Equity Bank yeyo nagibalaga luli banange tukolera mu kibuga tetukolera mu kyalo mulina okubeera nga muli lwedde
tukolera mu kibuga tetukolera mu kyalo. That's why ne ka wa office njaga tukateke muwande gale ne nyinda senga sala mu butongole ajje tugulewo we tugenda kugula office tulina okubera ko nabana bali wano kugula undi abako mawonga twamate team politics sise tulina okola yokapate tugulewe egundi wano mu butongole so kyecho mbadde nkyabalaga mani power leta mani power. Ona taba mani power neba ine ngeri jeba muita. Soko fulume naika. Yangu wa fulume bweru. Jakusa lolu yi. Tuwale rio bunyuma kalabu obutako bulingo obwa mama. Kako kagenda. Kale gotu nyuma. Obamu chitege desote echo. Abami. Nesigenda. Togenda wala kubanga bakasoma sigenda bawele. Zogenda bakula kubewe rao muza nyirao wabweru. Just one. Ngo echi. Mpale. Naenga mpale zineza jini. Soko oleke naiga. Gala olwede babye laptop siri bulungi nchano nya sente zigula laptop kudiza obana. Network kweri oba muweremba laga kantu kaluwalula mubalula abakazi bano. Buchabe panka bampa sude ono gwen nafuna akusimude. Buchawe panka bampa sude ono gwen nafuna akusimude. Abachala mwe waga waga nyo nadala obutama bamwe mwe kola ne mwe kola kola ko mutufude chobukegeche mwe. Waliwo nakusibira mu maguru naye fuula owakabi mu nyumba ng'alowooza mbu gwe tomalaako okumba ogenda munywera kalubalula bukyawe panka bampasude kano kano sigenda kabalaga kitaabo mujja agendayo mukanoonye temumanyira sinza akeekolera bamikwana ate waliwo nabambuzi zambu habo ono habo sisobola baguza bidagala ddagala bya kizungu this is habo you know. Owange yakakozesa mama nyabo. Munja gamba abasajja baba bamalako. Ne wetu bakaba mikwano kamba bulire ekintu kimu. Abasajja bafe bano baba bamalako ne bandi wetu era kubiyejo. Abasajja bano tubalemerako nnyone kale like ne tubabereza mu mbera ya mudu. Bandi amanyi ne gakendera. Network akiria erikiria musoka mugame network akiria network akiria network akiria mwenna mwenna aone yongereyo. Mweyongere mwekabalula ate kakano sikasera mitwala ebiri unowe munadda ko kujanga babutwala ngenda kati ka ku mitwala eta wo kucheyagula atano mitwala atano sija kusa kukumanyira wa muli ba kucheyo abo mu Uganda ka mitwala ebiri abo kucheyo mitwala atano sa kumanyira kakano netu akakiria kakano banange kano bakaita lubalula wambalu denompulira mwabe wana mbugudi eruka chatirumelako lololololo msiba ito manji kubalula ululu kalite kamalako waluwe ya wena womu umusajja wangi namala nangamba mbu akasajja simanyi kalina katudutu mbu tekamalako esa wazino genda kakasa kana kantuba kaita lubalula sigenda bala gapati yako wano nkolangaba na batunde ebizigo omukyala atunde ebizigo ebyerusa bwabali na chakula akuwe ekizigo akijjamu mukikebe mwekijjide na kitabudia mukikebe ekirala luachi tayagala ogendo kinonyi oba wulira kati nange ndi mugezi mumanyo omukyalo omugezi nganze nabagamaze sise siremererwa Kampala anis sidda mchalo nze sise sidda mchalo yesi wanti akola anti kama imbe mukaya kaindi tetudda mchalo babaka kande tetudda mchalo yesi wenga kola oya janja bebale meta Yesu wa number one, wa ingi lo utalaba avaya lu wangu. Disimanyi manyoko yi, mboba antagara. Atwak, kini wale. Singawa, simamba de nyimbila sente kumpa lapu topu. Ngulewa na eziba dete zinemi. Hey, teri kuda mchalo. Mtu wali na magezi, teri kuda. Oba COVID ya kuhise mwatia, tosoa kuda mchalo. Katimua galanze mba weno, mba legeno. Mula venge li jeku. Yani ya kuba. Naiga kwate simu ya tatao obagambe taliwo ajera bidde ajinde kadde wamana atwale yange soche kino kana akantu mukalaba simanyi abasajja mwajanga anti siso tuyambye otyanga fa abakazi simanyi abakazi tubera nabo olutu emu simanyi tatu banange nkulabula bwonabo kagala ogenda kutuuka owulire ngo yagala kusammula naye nga kakulemesezza ngo omwana okyamubalula bakayita lubalula. Sibu no bulubalula lwamwe bwemu bwemuzunga nabwo bulubalula abalula abalula mbunja kubalula lubalula kano jangu wane wandege yakakuwe tugenda kate kamu office je tugenda okugulawo oshegera chogamba osabira wakakande Winifred Kabugo ngembuza jombuzi za mungandeni nemba sicha sabira yo naye azironga zinga kayimba kanyumira omanyiki romantic voice
mwa mungamba mukola nze manyi bakadama mwa musingo kumfollowinga manyi mukola mwe mutadde simu mu matu. That's why impoganda nyone mungamba mwa kakazi kasabuka. Watabuka tabuka. Na yesenga sasira nayiga ali awo. Tali wona mwe nakagobyedda. Uduka ndi mubwo mumwagala ntambuze kamera. Ndi mubwo mu bamikwana. Nayiga tali wali bwetu. Soche echo bakazama wano munange tusinga kuna balwagulwa ne kumacha. Ya checho ninzo bagamba bagula kumacha ne chiro atamu bimanyi mwe naba maduka basinga bakola kuwagulo ddala kumacha chova tuvawo leti eno kafija ali nayo batategereke kafo wano tunyuka onesa ajeto tunise saa tatu chibinto bala mwagala nkolera live ye waka na ye mama manyi bana bange tuva wanonga tukoye jukira tukole bi echiro bimanyi musajja ambalula akantu kano banenge baidenga tuvude mukusaga akantu kano bakaita lubalula ne olwawo okumala kamba bileko ndabira ku kubalukulu balula wano bebamba lula era namugamba sebo wange soko okaveeko mwabasamirira omusajja enende ensangi zina abasajja temukyalina manyi gaki sajja gakendera temutumanyira wano mwesiriwaza waliwo nayasamiridde mbwe anti sise ekyogamba mwami wotako tagira amalako naye nali njagala gali amaanyi gali mba ku kyeyo nyumize mu mazeru tubiri mbungudde mbanze nze nabagamba ntabuka mwebi ebintu yali awoza amaze wiiki bbiri no kale tetuganya amala bwayunga amala bwayunga nze ngawo omuntu ambalula wi esawa namba ye mukyala ategeera akantu ako dakiika asatu nga tuli mwekyo naye dakiika abiri ng'omuntu agudde ng'owoza ate buno owange naasaza mubazikemu mu mulabe naye waliwo abamala n'amala okuddamu okuyima kwa mwezi gujja naasituka n'amala n'akubalula mu dakiika ezi ng'agudde abo be mwagala jangu ewange nkuwe kano kalubalula kamitwale egiyita wane wande the opposite Equity Bank ojjo kafune bw'oba ogenda bweru ogenda ku kyeyo jangu ogende nako osabule abaana b'e Dubai nabo bali kuwa ekiramu obabalule mukitegedde you have to take medicine because the way you talk you have to be sick bana bange manya abamfollowing abasinga bakadama kati bakadama bambi abamu ta commentinga na commentinga esimu ateeka mu matu naberanga akola wemba nibye mwogera amazima mwogera amazima kati bambi nina okuwoga nnyo diset size okuba yafuna ziri empeza abawala bo maina bo bagaba fake diset kati nina okuberanga ndi sharp omwana oyo asobola okukola ki okumpulira kwagala njogere mpola mugamba ati sisise senga sala wana basomere ebbaluwa mu gurupu ne mugamba ayogera mpola kati nze nso njogera nnyo njogera waggulu ne maaso ne mabega ne wawoggana obadde ki mwana ambalula kwegamba nafuuka bukya neepanka mampasudde guno gwe nafuna akusobodde kano bakayita bukya weepanka mukawulidde bukya weepanka bampasudde kano ke nafuna akusobodde bukya weepanka bakupasudde kano ke nafuna akakusobodde bukya onoba abakazi mwewagawaga nnyo naddala abo tusolo Jackie Angel huyu agambe sirimba abana abansinga okumfollowinga bakadama esimu ateeka mu kikondoolo n'ateeka edisesimatu bambi n'abeera nga mpuliriza lwaki obeera oyagala njogera empola balina okumpulira aliwo okumpi ne mukama wange esimu obadde totaddemu ediset sikendeeza nze ndi kazindala akawereza eggwanga obadde ki tolimbye wamma baba abaana baabo bagambe tolimbye nakato maji haha nze sirimbye kati wenjogera empola mbeere ng'ali mu kidaala ebyo mbyogera ndi mu kisenge ate nabagambye mulinde nkolera live nga ndi waka mama nnyabo buli wenna live eyo lwakuba munange bakyatulu balaadde baagala kunno simanyina kumanya naye nga madde njagala njikole ngenda kikolayo like ku sande nga ndi waka njikole nga ndi waka mu kisenge njabalaga ekisenge kyange ky'abaana kye sijja balaga obashegera olimbye tuli bakadama olimbye tuli bakadama abasinga bano mu Uganda batono nnyo abasobola okugula data wa live mbabuulira batono nnyo era mu Uganda okugula data obeere ku live ogula yes fine naye ng'olina gw'oteereddeko gw'ogenda okusabiriza ssente abasinga okutufollowinga bankuba kyeyo bakadama South Africa by then naba South Africa waliwo n'omu Nathan eyaze jjo n'ambuuza abadde alina byambuuza how to make a business nze nina akange kali eyo mbadde njagala ongenderewo oyo gwe eyangamba ow'ebukoto
ninda ngende wo like yangambye ngenda genda yo twalaganye lwakuna obochegera ngenda genda yo mulambulira akafoke mulage kicheetagisa kwanze ndude mu business bamikwano ebintu sibigwira bugwizi nze nabagamba sali wakujja kucheyo nali nekozesa eri wandege ya wali wansinga mukatanga kasi sine yo akakiyosiki kange nekatwala nenga by then nasokera mu bibala abibala nyezo obiddamu nga kesi setu etutaka akagundi kange nali nekozesa ngali mukyala anyirira wano mu Uganda ngonda bakono nosaga wakwakati omuzimu gwecheyo gwali nye kati wano yes fine tuwelawo ne tukolane tutaiza sente tozitaiza wantu wamu otaiza wano nebweru notaiza ne ku social media nga botaiza obadde okitegedde choba ngambo mwana kadama yena ingire kiyumba tandika kipeji chonga saga kigenda kukolera sente tojja kunyigirizibwa nyongo li wano mu Uganda funira ke mikwano first of all abantu bakutegera nza abana bangi bantegera abanga abasinga obungi obwashegera olina kuyana gavanti sise banaye na wudde wazeyo mu Uganda kankwelezeyo ogumwe kitundu kuba mu Uganda anjimanyi olina gama kankwelezeyo ebiri kankwelezeyo esatu obwashegera lwaki banonya because babadde bamanyi naye gogota batamanyi ani agenda okunonya kweyo yadde 12 oba ebisatu hey bipeji mu bikulieti ngobonyampira bantu banyampire bajja kujja kikulieti ngenga asaga ne wona bana abantu asatu social media etambula video mu following nga nyo ba viewers them following nga about to comments ekizibwe kibasamu abakulieti nga page gwe kaso okola page nola banga teri commenting nga ngo bivako following aba viewers page enonya ba viewers banji okusinga account ze mukolerako obashegera wali wala ba video yona ata commenting echo baddo chimanyi wali wala ba page yona ata commentinga naye nga akulaba kati kulieti nga kipeji kyobonyo banyampira obo bafuyira obo obalimbire mu mbeera yonna muli waliwo n'omuwalo wa TikTok ani amusinga ba viewers ono omuvubuka so yeeyita simanyi taata gundi abeera azanya nyoko bu TikTok nga ali mu kakantuni nga yeeyita mbu ofuye nawe ofuye ayogera oluzungu olufufu fol esawa zino omusinga ba following omuntu asobola okujja namugamba tuyambiseko ku page yo tulangireko kyotulangire nga wano wembalangira madamu nana babagambye buli wenjogera wano ku madamu nana nsinika manyampa sente buli lwalabanga mpadde yo akalango mukwate omugambe dadi taliiwo shaged so kyekyo wamasenga leeta hey! So kyekyo yeah. Tandika kikulieti obuwalabu tetugendayo kunoonyayo bunoonya sente zokka tunoonyayo n'amagezi yeah. Agakulieti nga page kubanga wano mu Uganda tosobola wana abantu bavu nnyo bavundu kyo huyo yanzibye laptop naye mbu muwagizi wa saidi eri ye wana wano mbumbu simanyi wa kibiina simanyi mukulembeze yanzibye laptop bavu bazibu bonna bawunya obwavu kyekiri wano ewaffe era gwazze nga togenda sobola kati fete sijambye nti ndi mugagga nene okubeera nga kyasobola obbaweereza n'okubeera nga ndiwoka live nti nasengeka ekintu kyange before nga nkyali ku kyeyo amu abakolakola bividiyo bya TikTok daswayi mukomawo wano ne muggwamu kati mulabire ku muna singa abadde wano mu Uganda walayi singa temukyamulaba waliwo ababaddewo bemutakyalaba kubanga byokola bya bwereere tandika ekintu kyonga asaaga oba otandise namulamwaki oba otandise namulamwaki otuuke nze natandika ebintu bya singa ndisakingi nga mbafunirira ku bwereere sawa zino nsaba sente ate nga nazongeza ate nga abaana bazisasula omanyi abakyala layini gye nnina omanyi abasajja layini gye nnina lwakuba ekituluisa nti omuntu paati ye okukufunira omuntu we mufaanagana oba naddala bana abamu abababa HIV okumufunira omuntu wa status ye eggwanga lyeryo eddiini lyeryo si kintu kyangu naye era tumala ne tubafunira obashegera era ne mufuna ababeezi kakyobala ba laputoopu yange njikaabira amaziga nga bwe mukiwulira so kyekyo Uganda bw'ogiyingiramu nga toseetinze kintu egenda kunyiga nze mbabuulira kubanze njirimu nasooka ne ngula data yali wankumi ya mutwalo yamala esekendi sindowooza nga abiri ku bintu bye nkozesa jjukira nina WhatsApp gurupu nnya ey'abaana basinga sakingi ey'ekibiina ey'abali abalala abali ttiimu kulitisisa endala ey'abaami obashegera ze gurupu nnya zemmanyi zikamegga then ne kano ketulina akabadimi akoko sikabala nnyo okuba tekabeeramu message tubeerayo nga tuteesezayo naye gurupu si nnya ozimanyi ngate wookola ne live ewuuba data kati oyinza okundaba nga nvudde wano ku live naye nga ntutte emitwalo ng'egi oba ena oba kale esatu oshegera buli woolwako kati so omwavu wano omusobola data wa wano kyekyo kyembagambye siri mugagga naye nasettinga ekintu kyange nti data newenaaba mmaze wano emyazi etaano ngenda sigala nga mbaweereza
kushitageti kubanga data mfuna wenji ya nabala labana ni bambele na mwana na ulea ntisise yako miyo na mpa yetano omulalabe wakwasa ganya abali nababezi nga baba fumbi dua na kuwayabili na kuwele lao obo chitegera siko mabaga amba na ingamba wana ama gezi wala bute tuja yobu ja sende titunonye za sente za achiyumba zoka tunonya yono wongo kulietinga pejo notandika angasa gabantu wa following juzi nakula live ngani mu bantu bitano simanyi lukumi obo chitegera abantu baba bakulaba bakumanyi ne wabata kufollowing ze buli lunaku azonga azinga manyi page yo amanya anti sisa yalinaka yatadde notification njirabye saba deko ku live yeneka ngenenda be chiche yabadagamba obo chitegera banji nyo bavudde che yote batu wa magezi gokaga kunonya sente nto lina kubera ono bela ku musala gwa mitwalo chienda oyina kufuna amagezi agayi akantu akatono tono nakone kakubezao so checho nzakati data tamenya nyo ngate bwe kyali badenga singa abadde mbagabira bwerere singa mbadde mbagaba bugabya ngate mwina che mumpayo nali badde nabivako dda wifi ya mitwalo wabula te gwa takola live wono boko mie uweno wifi teja kubelera nze bunyo wadde live ye singo twala data oshagane kuno ku postinga ogundi bigenda ne yen ono bagaba data ali limit naita wera sibi ebye Saudi bagaba data mbwa ali limit na yewo omukoze senyera agenda chechili ene wafi kati checho nenga wifi ya mitwalo 12 13 oba 13 oba 2 ya checho ba mikwano wakatoa alaba meka mbwa gwe lozi na chimbugo vumanze ovumanze nja muvumanti anti ampita mmere nze ngati zavako nange zange ngati tezanywera bulungi ovumanze obo vumanta letina leka leka nila eri mugwa mwagwe mukirete tuchivume mukirete tuchivume chiri waliwe chibavumye chemuli muvuma ba mikwano mukivume embweyo temutumanyira nyate kikisuse munya kabina temwagala kunaba ekifo ky'okujja ne tubawe eddagala eritereza muli wano mwesiri wazanyagala kola eddagala mbawe eddagala lya biri biri ebyaffe ly'abakyala nasooka leetera abasajja kubabe bali basingo kaaba kano kaluwalula habo ne walayo olwana o challenge ng'omukyala ne nawulira nga kyekyo nze nkubuulira bana beno byano bya mbugundi munobyezaako sibanyi bagenze ku polisi mbugundi ta mbwakagundi katini kukano togenda kuddamu kunoba nze nkubuulira wakola musenga waffe munange sikolamu kutetenkanya na kubeera mu nsi ng'oli sharp obosegera mulaba senga mukwano tompayo muwanga mbade nda kuwa yeye muwanga ono siye yatugama mbuno tuchuma muwanga juzi ya gama mbu munabe muchuma kati wama muwanga bachala baba nomba gamba bajeba gule dagala baterere bali mukwebu zaabu za aha mukadde una akome oba mikwano kangene njogere kubya office obwe danga simulaba munange tuli wano njagala kuna office wano nayo mukadde wedda abana bamulemeseza sebo bamugamba mbu ate mwe batereke ebintu tebagala agabewo choka mukadde e center azagala irandiro di wafe wano bambi irandiro di wange naye nga njagala rumwe eri ajimpe naye munsabire ajimpe mbuziza ebyokujjamu olubito kucheyo okolota ii mwana wange wakozi webase kuba walabu tufudde bagenda okutulisa esasi munda eyo mwana wange wakoze abawalabu babandi oyagala kujjamu lubuto kucheyo ani yali abikozeeko nze sibimanyi munnange ate nalagirira omuntu okujjamu olubuto manyi obose kati awo nze siriiwo guma bakuvume senga muwanga alabika yazemu navuma abaana banyo muwanga bana abaana bajja kuwa levo senga mukwano tombuuza video bajja kuwaayo wabavuma luli mutebanaaba nabu muwanga yagamba abaana bange mutebanaaba muwanga nja kukubaka akatwe jangu wano tukuwa akantu kakutereze munda eyo okitegete obalula omukazi ukyabeepanga bawoza simanyi nobye simanyi gundi takola kano tugenda kakola tukateke mu ofiisi erije tugenda okuna ne munsabire bajimpe wabana abate bajimpadde waliwo endala waliwo by the bubiri naye ate kali kafunda nnyo tetusobola tulamu yadde abantu abawere 10 naye ate kano tusobola otulamu tuba tugenda guliramu bugulizi kimeeza ne laputopu munsabire kuba muvubuka munoonya bamikwano neebuzaabuza n'ekinnuma neekaza n'ekinnuma laputopu omuvubuka yagibye kyobala bambagambye mugende mu peji yange eyo mukubeka screen shot yako kenali mulaga mujukire na mubalaga ne mbagamba afana na Sami oyo omuvubuka ye yabye laputopu eyo
Owo shegera. Ye ya jibye, oyomvuka gwe nabagamba afana na Sami. Ye ya jiri na wanonga ajikoze sa, oluwa amaze na aweta na yo. Bamikwano ndimbulu mibota sawala kutegera. Najigula kakade kamwe mituwala abili, tuwa jigula nesenga saroyo. Ngatuli kucheyo. Kati tukoze tuti aba mama. Kuba njagalamba gulire uofisi, mubeko nga mulina we munsi sinkana. So si kumpa buwi sente za mwenga, temuina wawo sawala kujia. Nogamba ato mukazi na mujia wasise. Banji baba denga bachimbuzo ina kueleza sene nga kubuzo sisinkana. Wanomuga amuna ngendu social media na alawa anti atidemu. Ni hati muna inasigara nga kwesize. Nepa na umadenja gala ofisi tujikole, tujisettinge, tulekewo sengalozi. Sengalozi aja kuwela walolo na wajio kuwela nga bajikolamu. Nganewe utuba tukukwasa kanyiza social media wanu. Tugamba bugambia wafunye mwa butakanya. Kumu ababele no kugula undi. Ogenda bugenzi ku ofisi. Theni bana ababele ku online betuba tukusigara nga tukansolinga. Babele bana babele bweru kwa banji tubakwasaganya bachali bweru ne ba communicating ne batuka wa ne Uganda ne ba meeting abasinga obunji muba muchali kucheyo ne tubakwasaganya ne mutukano ku ground ne musisinkana chovdola banga mbagame njagala tukoleyo ka live tukoleyo office we mutusisinkana nga mwe mubela ne t-shirt sizamwe kuba kibina kigeze echa mazima ebintu tuli na bantu banji nyo abanonya banji nyo nete tucha asobola bako asaganya nga tetuina office nzigule mu butongole tetaga office tetago kuandisa kibina chafe as a team politisise lechongawe na kibagamba bana banji nyo mubadde kucheyo musindise sente za mwetu zilinanze mwenyini kwalozi yazinkwa sana azimpa obo shegera tulina okugula tenti tulina okugula obutebe mu sente za bana nabagamba nze sisembo omwavu nze njagala mbabulira omuwalabu yanzi baba mikwano era nabagamba one day nditukane mbanyumize ebintu ebyo omuwalabu yanziba naye saa sayagala nakubako gwe nkigamba kuba first of all nina sente z'abaana nyingi ne ngamba abaana bano ngene mbagambe nti omuwalabu anzibye bagenda kulowooza ati jukira Uganda bagiyita girabe edduka naye nguma naguma ne mpita mu mbeera yange ne senga saalo oyo ye yambeererawo ng'omuntu kyavulala nga mbagamba omuntu akwata ku saala ngenda kunnyampira wala vya chitinyampo niende okukutera mukwano niende okukutera anti olunyankole checho salo yo yangumya nangumya nangamba sese guma naenda tuka kugula uninga sente bazi sindi senga tezibanga ko bazi jeko kwanna balaga anti sigenda kudda nze nayomba nabo ne baga sigenda kudda tebansi bula mu bubi nayenga bali ba balese chipapula eyo story nabaga manja jinyumya lula sigenda jinyumya lwa lero kube kwa sama zigateka abyennako atenga neta gojogera kuba banji bajja jifunamu omwarabu wakwe chipapula cho kusaininga soko chetegereze emabega ne maso nze najja mpaluka kumbe bali na che basibiddeko baina ngeri je bakwata ekipapula ekipapula che kino tugeze cho zo saininga ko oshegera katinga wakati bwo wandika ku chipapula nga kino wakati wano nga bwo wandika ku chipapula kino no gama anti ekipapula echo che bampa nali maze emyaka 2 nze nabakoleranga nga si saininga na kibagamba oba uulira nemba koleranga sisaininga mu nyumba yabwe kati batu ukabanga amanti olina okusaininga kubanga bangambye ku office mumanyo tuke ya Uganda nimugamba tubadete tubasasula munange nga bandete ile chipapula nga nkisoma mukulika amanya gange nga munange tandika kusaininga na saininga ko just zali steps 3 chevo mtima kungamba nga wamanye era banaye katondono chevo mtima kungamba naye netta ekipapula kino kibikulo kyetegereze nga mukuwandika mpulira kiri mu bibiri bwo wandika bajja basitampolinze ko nga waliwe kiri wansi nechi waguru eyembera najita mnesi nagwe najinyega mulira ba mikwano olweso nga bobango teleka sente za abantu mulimu ebizibwe ebimu byotagenda banyumiza omuntu wo mugamba totala ba manye kati sente za pe agenda kuzidia kumeri nya yange singa nkwata sente yo mwana nenjiria ne peji yange ebegenza tobo kyalimba kya abantu nkute emitwalo ja mwenga 5 njiri doba 7 nkute omwana nga wakutesendeze nazi kuwo uziride banji mbazimbira aba singa tewe muri sa mukamera ne abana bali mu WhatsApp group mwala bako mwana oyomu nakati enchero tugenda okulambula by the way encha ngenda kulambula plotie yange nganze nambule ya Julie nambule ya Saison nambule wo muchala omugwe nazimbira ko yanganya mu watu ukiriza kumpeo kubanga ba family ye bajja mulaba baloze ntera kati sente yaziwoli tugenda kulambula yo mu plotie sezo muchitegedde ba mikwano era nja kuzibalaga ku live mbalage nti amazima kintu kikulu mbadde nkyabagamba ebizibu bye nayitamu
olwokuba abantu bano naganda kuba nze nali nasayininga de lwakuba mu nali mbabuzaabuza naye nga saagala mumanye nti nkomawo naye nga nali nkimanyi nti nkoma ku myaka egi ebiri nsooka enzire waka oluvannyuma nzireyo buzi naye bo nga we nabagamba omukyala we yazaala yali agala nsigale nkole kati baleeta ekipapula actually mbadde saagala banyumiza mbozi naye kambanyiseemu bitono naye era olulala tujja ginyumya ngeri fulu omwana omulala atagirabye kuba abamu balaba live balabako kitundu aliddamu n'agiwokinga ne baleeta ekipapula nga babigasse bwe bati ne basitepolingako buno busitepoling machine oba mu bumanyi buno bwe bakwatisa muno wanonga wakutte ne wanonga wakutte ne wanonga wakutte ne wanonga wakutte kati nga gw'olabanga ekipapula ekimu otunule n'emabega n'eno maaso kumbe inki gw'owandiika agenderamu n'eri emabega eri emabega nga waliyo nti nsasuddwa okumala emyaka ebiri emirala bateekako bbiri abiri mu gumu kuba bateekako bbiri abiri mu mwenda ne bateekako mpaka bbiri abiri mu mmeka mpaka bbiri abiri mu munaana kyokka nga wano maaso w'ensayini nga waliwo birala bamikwano nawunga nga nakawandiikako layini zaalinga nnya ssatu awo mpaka omutima negungana n'ekipapula kye bampadde nga kinene kumbe baali babiwandise inku gw'osayini nga wano akirira ddala nemuli we bawandise wansi era mulina okuba abeegendereza ennyo nze nabagamba mukama wange yali muyaye ate from the beginning mujjukira oba bateekamu kaboni mu kipapula ndowooza ne bastapolinga wano ne bastapolinga wano kati mpandiika basooka na kunsayiningisa teekako kigalo before nga sinaba na kusayininga ne ngamba nno bano bampita mmere nnatabuka bagenda okundaga ekipapula nga kiwandiike nga bantereddeko paka 2023 owulira maama nga balaga bansasudde which means baali baagala ate nga bano ebintu sibyali byangu bamikwano nnatabuka ku ssaawa esembayo bakwano simanyi mumpuliro banja samanzeka nyinza okubanja sama mbalaba muli bangi buwo muli mu bibiri naye obuzibu siraba comments nayiga gundi esimu egani de daleta esimu eri kozi nyinza okubanga nja sama nga bana bavuddeko dda nali mbikozeko wano nenja sama nentulike emabega ne maaso kumbe mwavuddeko dda nze nja sama nninga mashini oba mukitegedde ne bansayiningisa nze mbabuulira tukuwulira mumpulira n'okundaba mundaba tukufuna senga mundaba n'okumpulira mumpulirize mwenna abali mu biyumba banange bwe namala okusayininga bulungi nnyo bwe nti ŋŋenda okusumulula ekipapula ne mugamba yinga eno sitegeddeyo ng'eneemabega walaga waliyo inki naye nga tatuukiridde bulungi mutosobola mulaba ŋŋenda okubikula wakati nga banteereddewo nga byesayininga wano bigenda ne mu inki oli owa wansi bo balina engeri gye bakikola wakati ne bawandiikayo emyaka mpaka 2023 can you imagine kubanga bandaga guno 2021 ngumazeeyo 2021 gonna bagusayininga ne basayininga ne 2022 abo abadinka be mbaddemu oba owulira mukwano kati we mbalabukira baatabuka embeera teyali nnungi bamaama naye naguma ne ndajana ne saala oyo mu inbox banaye muberengako n'emikwano egy'ekyama nesalo ya sirika nga nseka n'abaana mu gurupu bati nga tewali amanyi kindi mabega oba okyegera kwanze nalimbakoye first of all banaku fetuve eno nga tumanyi bagagga abange babadde banaku bazibu ez'okukusasula bakusasula naye ng'olaba olaajana n'oyagala oba kuba obukubi ne bakusasula naye ng'olaba obakaabirira ne banchallenginga nga baagala nsayininga egyo emyaka gyona ate twasooka agenda ku ofiisi okumanya woofiisi zeezo mazzi ziringa n'amazzi woofiisi zemulaba ezo ziteesa n'abantu bano ne zirya ssente kuba twasooka ne tugenda ku ofiisi ne ndowooza oba agenze ku ofiisi kimayo kipapula agenda okulaba ayogera n'omuwalabu adda sayidi eri kumbe baali bateeseza nze nsayininga paka myaka 2 nga bansibidde mu nnyumba yaabwe owulira bamikwano ne tubeera ne senga saalo yo nga tugwe tuvuya ne mu gurupu nga ku gurupu temusobola mmanya kyempitamu kuba sise ndi mukalu mbuzaabuza embeera yange n'ekyo kintu kyampanga era wande nasirikako okumala ennaku 2 waliwo n'omwana eyajja n'angamba senga sise muli bulungi ne senga saala nga ndaba toyogera ng'amanyi oba nnabadde ki naye nga swesi zinzita nze nasanga abaana ku eyapooti nga balaba nkoze ennyo swesi zankuba nga mpulira ennaku ne ngamba abantu bano bazibu ddala bansayiningisa emyaka 2 nga ngikola nga tebampadde yadde 10 ne mbagamba bano tebategeera musaamya mulalu mulungi ne ntabuka omukazi ne muvumaavuma ne mugamba gwe nnyabo ffe tujja ewammwe nga ne mbalangira buli kimu ate nabagamba naye bagamba tujja ewammwe nga tumanyi nti muli bagagga nze mbakooye muli banaku mbakooye nzirayo uganda funa woofiisi ndala nzire ewalala mbakooye muli banaku ne bawulira obusungu ne bakyankalana nze ebintu byabwe byonna baabinzijjako by the way
omwami alabise bannange uyo omwami omuvubuka oyo mukwano gw'omwami bannange banzibye nze mbabule ndi mukubalo omuvubuka ndi kumulopa kuba ndali ku live wano nga nkola live abaana bamumanyi era bamulaba era mbagambye bakuba screenshot kuba mulopye reference njibalaze bamwetegereze namubalagawo nga ndi ku live era kubakola laptop eyo najigulanga y'abaana bano kubaweererezaako mirimu gyabwe oba okitegeera munnange omuvubuka eyanzibye mukwano gw'ono wano naye nabo bennyini nnyini bagamba baali bamumanyi ng'omuntu atali mubi essaawa zino munoonya oba okitegeera munaasonyiwa ngenda badira mu byombadde nkasigenda kubakoma mu kkubo naye mbadde njagadde njogereko ekyo omuvubuka wuukyo okitegeera naye nga tunaamulaba mukwano nina bentaddeko okumunoonyeza kuba bambi laputopu kale nze siganye laputopu agitwale naye kuliko ebintu by'abaana bingi abaana benkwasaganya musinga ndi saakingi mbadde nga mbisindika nga sisa nga abinteerako facebook yange nagiggulawo nga kuno kweri nempuli kweri kati ngenda kukola ntya mukwano teeka mukaveera wamma mukwano abasinga ndo bamuganda olowooza anaagimpa n'amufuna ekisooka maama wa mumanyi naye ne maama we yennyini musirikale wane wandegeya naye agambye omwana yamulema yadduka awaka ye mubbi era maama yennyini amuzaala yatuwadde ne reference ey'omukwata bayidawe naye nga anaaba tannagitunda bannange abagitunze nga abatwalo gyagitunda nga bamukwata kuba nze mugambye kale ampe laputopu nga ebintu by'abaana bange abijjeemu kuba ninamu ebyama by'abaana bange bingi bannange bamikwano mu nsonyi we saategedde olukumi lwaki nakusomba amazzi agemanju awo bawaayo olukumi olukumi n'ekirala mukadde anampa luumu abaana bange baabano wano ndibakakasanga anti abaana baabadde bagaanyi balemeddeko bawoza oli omuwala era bamikwano kanve wano ku live tugende twogere n'omukadde tupange erya woofiisi bamikwano so kyekyo elaputopu omuvubuka yabuzeewo obubuzi nga bw'omanyi era bannaye nze sise nali simanyi nti balinzi nayiga omuvubuka omwami muwa olukumi kati musondayo olukumi nemwegattooye kale tewali buzibu mukwano so kyekyo bamikwano mbadde nkyabanyumiza ebyomuwalabu omuvubuka wuuyo laputopu tuli musalesale yakuginoonya kati bamikwano munnange tugenda okwogera ngenda okubikula ekipapula nga waliyo 221 mpaka 223 nga nsayininga okuva 219 ze nayingira mu kiyumba nga nsayininze emyaka mingi mpaka nsayininga wano kumbi neri buli we nasayininga nga tugeze mwaka 221 guno gwendimu omwezi ogw'omunaana gwe bansasula nga guyingira neri mu 223 omwezi ogw'omunaana oba kitegeera wiki minizi baali baagala kunfuga naye ne bategeera ne batabuka nange nentabuka ne zivaako oba kitegeera byebyo nno bamikwano kati byebyo nentabuka nnyo senga nayiga aliwa nayiga wuuno nayiga abaana bange bakubuuza abaana bano be bakugulira nno ne t-shirt wesiriwaza sembera wano abaana bakulabeko nayiga wuuno wano atunulanga ekinyoobe wuukyo tunula eri kalinga akasajja kaako kebyudde katunulanga embuzi wuuyo basiibuleko babuuzeeko agambe muli mutya bannange mwebale kwagala mami wange muli mutya bannange wuuyo omulabye wabyudde obumwa wuuyo mbw alina ensonyi oba ono anazanya katemba nga nze gwenzanya so byebyo bamikwano nentabuka ne bakyankalanda buli kyebampa estole nabagamba nja gibanyumiza lwa sigenda gimala nginyumiza matankani kuba netaaga obanyumiza okuva ku biginingi mbabuulira olugendo lwange telwali lwangu buli kimu omanyi okunzijjako buli kimu lwa busungu nakuswala nayiga wuuyo senga saala agambye so beautiful obalaba bakomentinga so beautiful abaana bange baba bakulaba nooza obalaba semberawo baba bakugambye so beautiful wuuyo mbwanfaana nawama mwogere amazima ekirenzi nno nakyo njakibalagako
mwangamba nti balagete nalinsi tudde nga yakufaanana okakasa wuuyo sekamu nabagamba nti wakyama omumwana wuuno wuuyo ndoza mumulaba wegwakyama nebanangani anantwalira omwana wange ono bannange namutereza omumwa wuukyo sekamuko tulabe guugo gwakyama nti mugamba sisenga sisalimba nnyo mumulabye guugo gwakyama eyabwe yamukubanga tuli banaku tunoonya muwogo anenze ndabye ennaku mu nsi muno n'omwana ono omwana ono owekikadde ate yannuma bwe tulabye ennaku abaana babiri bezadde nze be baana besirabiddeemukko nnaku naye ono wakikadde era mundaba nzunga naye akuza ebbeere lirino nze bannange mbabulira omwana mutiisa bannange abazaala abaana abawala tuli ku lutalo sijja kubalimba ono omwana nti omuleka awaka ate ne kitaawe waabanga ajja ng'agenda ku mulimu oba sisa wange aha wuuno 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 ati salamu alina kyagamba oyagala oli yogera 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 akuwulira tebakulaba omwagala wulira yogera senga saala akuwulire wuukyo senga saala ani mugambe badde njagala kusalima salima senga saala wuuyo omwana wange akubanja salima mumulabye omwana nge yakyama omumwa naye bambi temuseka goleti nkulaba oseka nja kukuba oluyi wano wuuyo yakyama omumwa nice looking and beautiful wanji dota wuuyo senga saala gambye wanji dota wuuyo mbadde njagala kusalima senga saala owulidde ati muwala munne oyagala amuleete eddi sooka oyogere ku sande owulira omwagala osule naye mu kaddeeka ogenda kusula wa naye kaddeeka senga saala omulabye omuwala butayagala mumuviira baana bange ze natabuka nenkubira bange simu nemugamba nyamba ate njagala mbabuulire woofiisi mizi omanye emizi nze nalajanira woofiisi nga batunula butunuzi balinga ebikebe bino ebyokupamamu obupami ebyabakadde neŋŋamba ne woofiisi kyeno nenkubira saakubira woofiisi ye uganda saagikubira kubanga yeofiisi ye uganda naga egenda nayo kunyamba kyamaze obuzi nenkubira woofiisi eyeeri nenjogera nabo nga tebanfaako kumbe baali baateesa nesayininga ekipapula nga bagala sayininga epaka banaye banenalabye abantu abanaku naye nze mbadde mu famiry ennaku efamiry ebulwa nekyokulya nakomaze nankoze enfaanana bulala fast kimu nti kafesi kange kaali tekafuuka nnyo naye nalinga nze nankaze mu mwezi ogwo ogwasembayo bamikwano ng'omuntu tosaba kuntegeera senga saala oyo gwe twavuyanga naye senga saala agambye wow much love dota mugambe senga saala mugambe kyoyagala kuba bulijjo omanja saluma salima salima olwokuva mugambe wuuyo senga saala agambye makiravu muddemu mugambe sankiyo omwana tamanyi seveni kyatukoze baaba abaana tebasoma tebamanyi na luzungu kyokka noono omugezi gwe mulaba mubaana bennina atali nnyo omugezi yoli omulenzi adda ku ono naye ono omugezi ono gwe mulaba temulaba okwesiriwaza mukana akato kamulinga ono ono taleetangako lipooti waka nga tali wakutaano oba wakubiri ati nti aba mugezi nze nasembanga maama we mukiraasi senalinga asemba bwada wange nalinga asemba nze gwolaba mukiraasi kati wuunansekerera wuunanseka agamba naye kino kimaama kyange nakyo Saina is coming anytime love tuyagambye Saina is coming anytime love Okay, I'm waiting for her. Hey, mudde mutawulidde. Okay, I'm waiting for her. Hey, I'm waiting for her. The greenhouse. Hey, agambya mulinze puliti tunyumize nawe embozi nawe. Bamikwano ngenda jidda mundi banyumize kubanga dwali jali byamanyi. Era omuwala buta nze gwe mulaba naline ngweze mwanda banga nazo ku live zonna. Banyiiga ne bazitwala nakumba n'ensawo zange nga nkalo ne ŋŋaalaba nno gino emizi ne bizitwala kuba nagaana okukola ekyo nenvuya nensindikira woofiisi message ne bagaana anange dovuwota anange bano nabo bakuba essimu ne bakutama so kyekyo nyumwa naawe iye sibalimba bamikwano naye nga twali bulungi omuwala
bwachuka ba mama omuwala bwachuka omuwala bwachuka nchiddamu omuwala bwachuka mbabulira mu abali mu byumba abayisa obubi bakadama bannammwe omuwala bwachuka ani yali amanyi ku live gye nakolanga nga abantu muba bangi nga neeyagalanga buli mwana neegomba mu ngoye ze nali nyambala nkulayira ndowooza najjako n'engoye zaali ssatu ne ze najja ebweru ze bampanga mukozi munnange yazimpadde zonna bazinzijjako olw'okwagala okunnumi bana edikisoni onkubira ndi ku live lindako mukitegedde bamikwano am laughing bwe nkaaba ye ne banzijjako kubanga nabagwamu buli kimu nze nakabirira ssaala yekka ye yali amanya embeera yange yekka era ssaala oyo mukama amuwangaaze njagala omukyala oyo obulamu bwange bwonna namunyumiza naŋŋumya naŋŋamba sisegenda oba kitegeera naye guma wadde bakugjeko engoye kwanza olwedde tiketi yange olwedde bali bamaze ogifulumi nga nze nabatabukira nze njagala mbabuulire nenyonyi byali ne byali biwanvu bamikwano munaabitegeera so kyekyo nze ne mmala ennaku nga sirya mmere mu nju yaabwe n'enkoga mwezi ennaku oba okitegeera nga njitya nga ŋŋamba ebanampeera wano obutwa jjukira nzirayo kontrakiti nnyimazeeko baze basayiningisiza byonna byonna nze nabalimba nga mugenda kwongeramu naye nga nali nkimanyi fasovolo nali mulwadde njagala nsooke nejjanjabisa era mukama nannyamba nagenda kati ndi ku treatment oba okitegeera nga ndi mulwadde njagala kudda ate n'obutali bulwadde ne munda waliwo banja kati ng'oŋŋamba munsigaleyo abadinka beetaaga mubakolemu emyaka ebiri bamikwano mukomewo olyoke oddemu oddeyo si bantu bangwa bakyuka nkiddamu nze nakolanga live ne mbabuulira mukama wange bwe yali yeeyisa nga njagala okufa obufi naye yatuuka ku ssaawa esembayo n'enkwata ne ku ttama omumpi yawanvuwa ne mugamba nange ompita mmere ndi muna uganda asaa naye nsooka nzimba ennyindo eno neeberanga kangalu ne bendera bandana akasenyo ketwalabengenyo simanyi kangana ne bindiya kangana bwe yazimbanga nga abonyaabonya simanyi bwe bityo akakazanya akaali akedda akemabega oba bbiri mmeka nabatabukira ne mbagamba sibatya I want to go mwemusaage omuwala bwachuka ne bw'onoomukolamu emyaka egiwera ena omuwala bwachuka muyise bubi bannammwe mu biyumba nga mwefuula babbosi nga mwefuula babalope wa babbosi baabwe mwefuula babatulugunya naye walayo omuwala butali kutegeera ate tali kwagala nga bw'ayagala muntu munne bachuka nze nakyankalana nga baagala ssebo nsayiningisiza ssebo emyaka ebiri ŋŋenda gikolera bwerere embwezo ziringa akabina nga noomanyi mbu banteekamu sente zaabwe nnyingi ne banzijanjabisa omugongo guno ogutaawona nakuwona balinga embuzi ogutaawona nako wadde nga bo bafa kimu mbu bantaddemu sente zaabwe sibanyi nina okubeerawo nze nnyongera emyaka ebiri mbakolere nze nalabanga madamu kwesesa ate mujjukire nabagamba ebintu bino nti omuwala bukasa atandika okwesesa ngaabadde takwagala oba nolaba embeera ng'ekyuse nnyo yeefudde akwagala ennyo manya bumanya nti alina kyabala nabagamba nga kulayivu nze ate mbadde seekweka mu kiyumba mwe mbadde nga mbeerawo ne mbanyumiza ne mbagamba mbabulire bamikwano omuwala bwe ennaku zino akyuse simanyi kiki kyabala baama nga babalansayininge nga beesesa beemulisa beesesaasesa nga baagala nsayininge engoye zaabwe zonna ze mwandabanga nga nnyambala nnyumye nkola zonna ne bazinzijjako ne bazitwala ku lw'okuba ŋŋaanye mbuseo n'ekisibi kye bangulira eky'omugongo mbalayirira baakinzijjako naye baba bafulumye mu nnyumba bagenze eri beeteesaamu n'omukyala omu nenkijjamu nenkiteeka mu bbaagu naye nakyo baali bakitutte wali omu one house for 2 years wali mu emyaka ebiri saali mu myaka ena mbadde mu myaka ebiri mikontrakiti yange yali yagwako dda nga bannemedde nze n'ogwo omwezi gwe nayongeramu nali sigenda gwongeramu ne bannemera nga balina ke babaleeza embwa oba okitegeera naye nga nali nakibala dda nti wadde baali bampa freedom baali bampa emireme nze sibeevuma first of all abadinka bano bampisa ebintu ebyo baabikola just kusaawa esema naye nze babadde bampisa bulungi nnyo nga nze otuuka walino tamanya nako nti ndi kyagaala era musobola okuddayo mu vidiyo zizange ze mubadde nga mundaba nga nnyambala bulungi nabika bulungi nga madamu wange buli kimu akimpa naye baakyuka bukyusi ku ssaawa eno esembayo nga baagala mbasayininga ejulira baali banaku
COVID yaba ingi demu lukazi ruza debe tagomu kwa sewa inase nezugula mkozi mulala. Atemba gamba banyongeze omusalo gwange obati isi nkomeo ngaze chiefa kudandu okenzi yeyo katiboche bagana. Kati nebanga ambambu wabana yugana yomuda yote muda muli imba na yefe tuwa galosa ininga weyongeleyo. Nembala ganti nganye. Nesa ini nge mpapulanga bazi koze koze dali emba gambi. Nga wansi bazi wandika kwa wanumunda nga bazi wandika kwa nga wensa ininga. Which means nyingela ne mwako kwa bili ya bili mwesatu. Obo shengela nga bionaba bikoze fujo. Omusa jena laba angamba saini nga aleme dewano. Ayimili dewo. Tavao. Agani dewo. Nebuzo na omusa jena pato saini nga manjibi empanji. Ate chita genda. Kwa saini nga ulupapula luali wa miyake bili. Kwa wali tebansa sulanga. Bali basa sulane nga zesi saini nga. Katine ba ngamba. Mbolino saini nga sendezo zoba doku ni mkenye zijona. Kati munange nze saini nga manjibi saini nga kumbe inki ya ingila ne mumu waka gulio gwa wansi. Baina ngelijeba chiseti nga ngabu. Uwa wandika. Wano ingila wansi. Kati bo which means baba bagenda bida mubuzi. Bakula genti wa saini ingate miyake evili maso baji kuwa. Zina amazi. Natabuka. Halo. Mukwano tata chiwa tali woko mukume koka komewe. Ono wamaze. Ono gwe twagambye tukolera tapu ewaka wakufunye. Kanzije nze mwenyini mukwano, nze mwenyini kanzije kambe ku live. Tufude, banange kankuwe namba jowo mukubira ko mufune. Kanji kusindikira katikati kuba badage nze mu town kujayo se wanji. Iye mukwano chinakola. By the mukubira kwene namba ya MTN ina MTN. Banange tufude kuba jali namuwe yange yenyini kuba agenze ne simu yange nandekere yiye. Eri 0777 Bambi nyamba obukubira kuba akasimu kanga akalina. Airtel mpozi kanku na iga jango guze customer amazi oyagala mazi mukwano. Bana bange kambe ku live ndowoza ba mikwano ngenda mukwata yono wako obali kunkubira kuba twamutadde ka ba munonyo wa eyabi laptop. Tato ya gala mazi. Na iga jango weka soma mazi. Waliwe namba ye ya walidi. Senga sala. Kankuwe namba ndale ya walidi mkwano. Sweetie. Kankuwe namba ndale ya walidi jali na. Aline namba bida ine yange ya MTN ine ya walidi. Kanjikuwe. Ochita gede. Soko demo kube mudachika anga kumi. Nkwe gaili detu mwagala tavao mama teba mulabula. Bamikwano ngenda kuata muntu noza munda bantu ndi ku live soko je konsoke njinonye senga sala jango pereze namba ya walidi eri mpereze omusajja ono akole chingenda kudamu mukubira atukwati jakasajja agambye wekali bamikwano ngenda mukwato omusajja yanzibye laptop chokeri mwe byama byabana bangambye bamulabye bamikwano kangende mubere bulungi mweraba embozi tujja jiddamu je nayita mu bamama. Sako makweyo ne basindika sente zange ne ban challenge nga mu bintu bingi bamikwano kangende mubere bulungi mwera bo musajjaze amufunye chokato ono omwami wange agenze eri abadde agenze ku mulimu obo kitegera which means zimani no soko mukubira atabe yakomewo obo kitegedde so kyekyo senga sala nyamba enamba ya walidi elije nakuwelereza ako message eya video wewe twabadde tufunya wechifo video je nabadde nkulaga enambe yo senga sala jobompa je nsaba nkwegayiride ojinsindikire kubanga nze musimu sijirina mutwe ochegera yeli mukasimu kata kwa mwami kamula muwo mukali akasimu akatono jipe tugenda kumukwata tofayo chefa byama byabana bangenze laptop ne wayali jutute ne mulimu ebyama byabana binji bamikwano mwemba dembi teka obo chitegera amina love so much. So bye bye bamikwano mbere bulungi mwera bakamba si bule bamikwano atasima tasimira mpera anyway nabagamba kalaivu akechiro njakakola wano tuvawo leti tuvawo tukoye tutuke wakangaye mubitegera budde ne bunne mokola live nenga anyway wenasi bakawaka atolwe nchalwe mbadde nsubira okola live atolwe ngendo kukulambula poloti za abana zinali nabaguliza before nga nchali kucheyo nena kulambule ya juli nambule ku nyumba yo mwana omu nambula walala na walala ne yange yenyini sinajira bako ngende yo nambule yoko mikwano mukitegera
so mubere bulungi mwera bamvubuko wedda yakuba chokanga mujja kwa ngambi omusajja amulabi kubaba mumanyi kati aina waise twagala kumukwata asasule atuwera laptop checho kate twagala sente so byebyo mubere bulungi bamikwano mwera ba jangu kuwe enamba ye kati okay senga sala bambi mubere bulungi mwera.